Nebwoli kolota sigala nkwe kute mugamba mtu Banange abawagizi bashiba karungi aka Swag Mama. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Watari baby, mumutima kubera kuchicha. Kuva gukona wetiti. Gukona wetiti. Gravity omutuje mukuje kumbera ku ewaffe Uganda. So nawe subscribing ku YouTube channel yo olabe byakabiro nabyonna kyekimu. Ene waffe tulunda tuvuba tuli matuba za twane katuko za ene waffe Uganda muganda ngebe tuba tukikuba I don't know oli waffe Uganda waffe Uganda mu Uganda tuba kuba Uganda blessings I don't know follow like ene waffe Uganda ramba. Hello. Yes, please. Jebale Kosebo. Kali na jebale Nyabo. Nze Rebecca Jingo. Rebecca Jingo. Yes. Nange nsonyiso kuliza Sebo. Nyabo. Olina buzibu ki bwandyagadde okunnyonnyonnyola? Buzibu bw'amaanyi era nali ndowooza byangoberera n'oneerabira n'okuneerabira. Nga lwaki nkwerabira? Owanga nti olwo bwe nakusangaawo ejjukira nze nakugamba nti onnyuse naye tongoba manye okooye. Odiya nkujjukidde. Olina buzibu ki? Kakati obuzibu bwange buli bwe ng'omuntu simanyi oba ndowooza ndiko kisiraani. Oliko ki? Oba ndiko kisiraani kyenkana Rebecca Jingo nze ne bw'obanga waliwo omuntu oba akubanja ssente oba ddiiru nendyoka oŋŋamba nti nterekeraako nenkwerekera tosobola kufuna ddiiru era tosobola kufuna oba ssente ezo olw'okubanga oba omperekedde. Nkugambye nze bwe ntyo nze nekozeeko assessment for quite some time era nembaawo nga nsaasira n'abantu eka mu bintu byabwe. Oba olowooza kirowooze lwansonga ki? Ebizze bibaawo bindaga nzesobola kubeera ku mulimu n'engusisaako omwaka bwe nkola ennyo nga ngezezaako ndowooza mu mwaka gumu n'ekitundu naye oba ndinamu lutwe omuntu lwayita olutwe ekintu nekikolebwa omuntu nga sinza akikoze era bagamba nti gwe ku nkomero kiwunzikira wange. Oh no. Bwe tubeera oba mu miitingi n'osalawo okusirika omuntu agamba olaba jasirize talina kyeyogedde ndowooza biri bye twabadde twesaako yeye. Oh no. Ogamba nti oba kankolo mukubitingeko mu miitingi nagamba olaba ekikyo kyebajjukiramu kwegamba ekyo kikumazeeko emirembe. Too much olaba obeera head wa family naye n'obanga byokwatako tebirimu omwana n'akusuubiramu n'akulowooza nti ndowooza oba taata agenda kunnyamba oba kankola application eno oba agintwalire n'ogezaako ng'olaba odojinga omuntu n'alwa n'alowooza n'okulowooza nti olina obuvunaanyizibwa baba naye nga nze olw'okuba alina kyemmanyi nti nze bwe naayingira mu kintu ekigenda kuyitamu. Nsonyiwa okubuuza ekintu kino kyatandika ng'okyali muvubuka oba kitandise kati mu myaka gino ng'omaze n'okuzaala abaana? Nze ndowooza kitandise ekintu kino bwe kiba kutandika okulungi nga nzijukira maybe mu 2007. Okay. By then wali olina abaana? Nali nina abaana. Nze nkozeeko before my 2007. Okay. Erikodi yange ebadde nnungi nnyo. Nga basobola n'okumpa promotion after 6 months. Naye nga buzibu ki? Obuzibu bwavaawa? Simanyi naye omanyi ebintu bingi ndowooza tuyinza okuba nga tubuuza amaaso. Omanya nze mu 2007 Mukama yatuwa abalongo. Gwe ne mukyalawo? Nze ne mukyala wange. Era awo no kati kambuze abalongo bano weebali? Abalongo weebali? Nsonyiwa era okubuuza
ewammwe mu culture yammwe mubayisa mutya? Simanyi nnyo bulungi. Tobimanyi bulungi. Naye tetwakola. Mwabatiza babatize. Babatiza babatize. Nga taata wakuzaala gyali? Taata wange yafa. Oh, ate mama? Mama ye gyali. Okay. Kati abalongo abo bazaalibwa nga ngenda bweru. Oh. Kati wano mukumperekerako wano ng'omuntu banakwerakako ku kisaawa awo. Ndowooza omukyala yakaluubirirwa kati nali nga ndi waggulu eno ng'agenze mu kye. So maama n'akuuma obuliro obwo waayo kugenda mu kitaaki batiza. Ne mubatiza. Kino saagala gamba nti oba kyekivaako obuzibu naye mbadde njagala kusooka kukweyanjulira nze ani. Kitegedde. Abawuliriza bonna osobola okulaba obuzinza kuvaawo era omuntu aba akuwa ku magezi atambikirewo okusinza ku kyakumanyiko. Okay, kati okusinziira ku ekyo kyokka ekyabalongo olinayo ekirala scenario endala eyali etuuseewo mu bulamu bwo gy'oyinza okulowooza nti yeeviirako ky'olowooza nti kyekizibu? Olw'okuba nti anyway tuli bantu oyinza okulinnya omuntu n'oba nga olina engeri gye wakosaamu omuntu gwe otakitegeera nti wakosaamu omuntu sijjukira okuggyako ate naye saagala muteekako nnyo kuba oyo maama waffe yatukuza ewaka yali maama wa taata omukyala wa taata n'atukuza nga maama waffe avuddewo n'atukuza nze muli nali mmanyi nti mukyala atwagala naye ng'alina muganda wambuulira byakola era nga bwe wengendako wakagamba baakuyedde ebigere bakoze era we nasoma nange makere nga mpita bana makere nagamba ensi eno abantu bafudde sirimu bafudde accidenti naye ng'oyo naye ebyo byaliwo nga nkyasoma era nesomi yange nansiwesi nga taata n'agigaana ewaka naye byaliwo nga nkyasoma nze ndi musajja mukulu nga bwe wandaba namanita okusoma 96 kati olaba ng'ebintu ebinzizeeko ate binze eno tuwadde endi eno kuba singa byaliwo nga biri mu kiseera ekyo nandigambye nti oba maama waffe oyo naye namuli ntunulamu nze nandaga omukwano wadde nga yali tagupraktisinga bw'aba bwemba siriiwo kati nali saagala nnyo kimuteekako neŋŋamba oba jeje oba kyemanyi nti gyali era alina byakola kubeera kunkomero ntaata bwe yali afa mu kiraamu entaalabako kye baawandiika naye oba kye baawandiika n'abaana abawala oba kye yali yekka era nze omusika era nange neeyisa ng'omuntu omugezi oba omukulu abaana omanyi ng'ekyo obusika bwe kibeerawo omuntu n'agira kino nze njagala kino nze ettaka bweriki nengenda ewaka eryo nenteeza baganda bange ne banyinaze nembagabira buli kintu taata teyaleka naye nze saatwalako wadde inkiya ku bintu era ne bambuuza ozinsi oba kineŋamba ekintu kyokka kyenjagala okwebaza taata eyanzaala yasobola okumpeera butawawaanira ate bintu byeyaleka kitegeera kuba na bino byeyaleka tulinako akataka katono naye taata we keyamuwa naye ettaka lyonna lyetugabye ebintu byonna yakola bikozi kanengamba the only way gensobola okwapulishetinga mukama katonda okumpa naye n'okumpeererera butawaanira bintu bino bino byeyaleka nkitegeera kati simanyi oba alina kyayongera mu maaso simanyi oba balongo bange simanyi oba waliwo kintu ekira naye nze Rebecca nkubuulira mukama wange yankubidde esimu eggulo nengendayo nemurepresentingira omuntu ndowooza bwe nagezaako okwogera naye anampiza nokuba esimu teyakwata emusindikasa ng'okalaba akasomye takaddamu naye ndowooza kiri kyogambemu olwokuba kindi ku mutwe neŋamba ate nawana ate lwaki bampise lwaki mukubira esimu tagikuteeka abatusaaputa kasomye newe ng'omuntu omukulu bwali entandika okukiryalinga mpolampola ofiisi yange nga n'abantu tebamanyi nkiryalinga mpolampola bwe yakomawo nengenda munnyonnyola nemugamba munnange nali mu kuziika gye wantuma ne bankubira esimu tebanjagala kati bagambye wano agamba ye ani oyo
Naniyo. Okay, kale. Genda. Osoko reporting eri. Tunakirabira awo. Anja kutandikira ngo reporting. Awo no nemanya nti yes, teri muntu asobola kunzija mu office yo n'omukyala nga n'omukyala takimanyi. Endozo omukyala. Atidde kukiŋŋamba naye olwokuba nti akkiriza ngende mugwire. Nze omuntu gwe yasaba. Kiba kitegeeza naye abadde akimanyi. Naye munnange ebizibuze byendiko ng'omuntu kisobola kubeera na office kifo ekimala mu myaka ebiri kisobola kukwata ku kintu era ogezaako oko ne weewala n'obanga otuma omukyala n'ayombayomba naye nga nze muli mmanyi katange n'akiteekamu efeesi yange oba emikono ekyo kifudde empewo wange enyinza okubeera ku matanga zifudde n'otandika mpolampola from 16 nalina 16 tudde okugamba ndi na 4 naye omuntu bw'aŋŋamba nti waliwo ebyafudde eggulu nze seewuunya muli bagamba bugambi mugiziike bagamba bugambi oba tenafeeyo mugisale kubanga mba mmanyi tegenda kugira ki ate nga ngezaako kugamba nti oba ebintu bye tobirabirira ngezaako kakati kwekugamba bateseere nti wali lisona w'omukyalo ono okwekisamu time tulemererwa sometimes okucontributinga sibakuba essimu teriyitamu naye ogamba nti nja kwenyonyolako nti nze gundi ne gundi abantu bagambe nooyo ebyo abiyingiddemu so nosigala awo nobeera ku debate awo newedebate nga mmotoka eka ono nayogedde bulungi ono nacontributinze bulungi ono nakoze bwati egamba naye abantu bagenzeeyo n'abasolovinga ebizibu bye naye yeebuuza kubawuliriza aboolulanga abo abakuba amasimu oba n'abamu ne bakuba amasimu ne mugamba nze ng'omuntu kimpitiriddeko sirina kyakukola mise kyokugenda okweraguza mise kyokugenda kukyaki bamperereyo abantu balina amagezi balina bo bambi engamba kangendeyo era awo ongaŋŋamba nsaba Rebecca ensonga yange simanyi oba evuddeyo bulungi nkitegedde mukwano era abawuliriza abaffe bo balungi mu kuteesa mu kuwabula mu kuluŋŋamya kyonna nsaba kye banaaba bakugambye kye banaakugamba tugezeeko tulabe naye nze nzikiriza tewali kitaggwa era nze mmanyi kasita njogera nabo bwenti bajja tukwasaganyizaako yanza nnyo okwogerako naye mukwano naye mbadde nsaba bwe kiba kisoboka ate kyompita Robert it's okay it's okay nyinza okwegira nnyo buli muntu n'agamba ate emiyoono yagize bwati twagala omuliriza afe asigale ng'akyatuwuliriza ate ng'olina emirembe mu mutima nkale taata naye nza okwogerako naye mukwano neyanziza okunkubira akasimu amiina ngawuliriza bit FM ekintabuli ky'omuziki nze Rebecca Jingo omukulu omuwulidde engeri gyakunnyonnyodde mu biki byayitamu nga ye musajja mukulu nno ddala alina abaana abakulu alina omukyala naye embeera naye gyayitamu musajja atwemukaluubiridde muli yeebuuza tamanyi mu mazima tamanyi atasobola kwesiba ku muntu osobola agamba nti onooba oli naye tamanyi ebintu bye lwaki bikomawo wakati ne bwagamba nti agenda abeereko mu bizinensi y'omuntu nga bifa ne bwagamba nti awerekereko omuntu bagende bafune sente tebazifuna ne bwagamba nti abeere ku mulimu taguwangaalako nti ng'abalala bwe baguwangaalako era nga bw'owulidde bwabikunyonnyola kakati nsaba gwe omuliriza wange kubanga nkwesiga ate naye akuwuliriramu kubanga omulidde ng'agamba nti mu kifo ky'okugenda yeeraguze ky'okugenda bamubbireyo bakole ki asazeewo ajje gye tuli kati nkusaba bambi manyi oli mugezi wange mukwano gwange muganda wange baako ky'omugamba kubanga kati ono nze mulabanga taata wange ku ngeri gye nnamulabamu bambi nsaba tubeeko kye tumugamba ekimujja ku ddaala eryo lyaliko agende ku ddaala eddala mukama abampeera omukisa Vira Radio gijjeeko olyoka recording e WhatsApp ate yita mu bufunze tokola ddaame lya chwa ate yogera nnyo bambi nsaba busabi siragira neyanziza nnyo neyanzeege wanje mama hello
Hello. Hello Rebecca. Wanje sebo. Webale kuweereza nyabo. Webale koliza Munange. Radio ngalade n'ebizibu. Sebo. Yeah. Tata otusagiddeko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Beki webale kuweereza mwana mama ono mama Jamile Najjera. Beki omwami oyo mugambe teyeekubagiza tadda mu kasonda ffenna twabiyita mudda Beki n'okola emirimu ng'emeka tonywererako ne bakugoba n'odda muno n'odda muli anoonya akaddo oba akati ke bayita kannamuli namuli oyo ateeke mu bizigo akeerenga ku makya yeesiisirize ku makya wadde musajja atabule mu bizigo yeesiisirize anoonye n'akafuga nkande asenye busenya ku linnyo buli kimu kijja kumubeerera bulungi buli kimu kijja mutereerera namuli amunoonyereze webale kuweereza mwana mama ono mama Jamile Najjera enda yanziza nnyo mukwano gwange era nga nsubira nti Robert ebintu ebyo biwuliriza wanje Beki webale kuweereza kati nga mukulu Robert bwagambye tumuyite nze nina ebintu bisatu bye ndowoozezza naye akanasooka agezeeko ebibiri ekyokusatu kye kiba kisemberayo ddala Beki ekisooka ndowoozezza kuba nti omuntu ono bwe yaddira mu bigere talowooza nti obuvunaanyizibwa teyalina bwa ttaka lyokka ebintu byasikira nga alina ebintu ebirala byali obaagoberera nze ngamba ekyo yandisoose n'abuuza ku bakulu bakitaaba abato abaali baganda ba taata ono ekirala abalongo bano eno bayinza okuba Yesu bababatiza naye nga bano balina ennono ezaabwe mu kika kyabwe n'ekyokuba nti obulira buno balikuba babutwala nga mama takyabulina ekino kyasooka akigoberere ennono zita zebayisaamu abalongo mu ggwanga lyabwe n'ekisembayo Beki akula yaloga omwami oyo ayinza okuba nga ye ebintu akyabikutta empola naye nga ate oyinza okubeera yali akolera nga wali munne alina kye yamukola nga yamubuzaako emirembe kakati bino bwe biba biganye ebibiri ebyasoose agezeeko pulaani esembayo akula yaloga Beki ono muwaye najemba kansala 220 eneyanziza nnyo neyanzege owuliriza Rebecca Jingo ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki era nga nsubira nti muganda ffe Robert ebintu bino biwulira Rebecca Jingo bakutuweereza nzikali esuubula ennyanama zikatenganga ngezigembadde mpa mukulu waffe oyo oba muzeeyi waffe oyo ebintu ebyo yabuuzabuuzaako mu byekika obanga biyinza okuba nga biva mu kika nga biviirako ebintu ebyo kumuyisawo ebityo ng'aliwo bibatatereza bulungi mu kika bw'abanga yabuuzabuuza nga mu kika temuli buzibu nze kyembadde nsaba kwesabira kubanga tujja musindika mu basawo baganda tujja musindika mu balokole ye kennyini yeesabire abe nga yeesabire ekiro n'emisana ajja terera tomanya naye okugjako nga mpozi ng'empewo za muzeeyi ye muzeeyi yali tannafa nga ebintu ebyo weebiri muzeeyi waabwe nga tannafa ng'era ekintu ekyakirina kimukola bwe kityo oba yakifuna muzeeyi we amaze kufa oyinza okwesingana nga muzeeyi waabwe nga yeetaaga oba okutereeza oba kiki oba kiki oba mu mpewo z'ekyewaabwe ziwentwe mbadde nteesa kaleesubula agula ennyanama neyanziza nnyo mukwano gwange mwebalenya ebiteeso ebyo ebirungi katusooke tugendeko ewa John Maxegawa atuwe ku mawulire katono nnyo ate tukomewo n'ebiteeso byammwe ebirala era nga neyongera okusaba mukulu Robert please orecording ebintu bino bw'onoosirikira ng'oli wekka oddamu n'obiwuliriza naye nga tugenda kukwata mpola tewali kitaggwa mukama nga ye mukulembeze waffe ng'otutunulidde taata waffe omukulu Robert embeera gy'ayitamu buli kyakwatako ne bwagamba nti akwekereko mu kufuna ssente tozifuna mufuna ebizibu mu kkubo ye ng'omuntu alina ebintu bibiri yazaala abaana abalongo yabazaala ne babasabira ekyo ne kiggwa bwe kyaggwa ye musika wa kitaawe naye yagaba ebintu byonna ye teyatwalako wadde neki naye baganda be bonna yabawa gwe balonda ng'omusika naye yagamba tayagala kubyesibako kubanga ne muka kitaawe mbu yalina bye yalinga akola yamuyoola ebigere yakola naye ye teyabigoberera ate ebyo byakoma nga tanaba nakuwasa nga tanatandika nakukola yali akyasoma n'atandika okukola ng'ali bulungi naye embeera etabuse kati ng'alina omukyala alina n'omulimu kwegamba omulimu taguwangaalako banne baba promotinga ne bateka mu bitiibwa ebirala yewa banne bakola kino yewa banne babongeza omusala yewa buli waateka buli ebibe bye bifa ne bwe babeera mu meeting nga balina bye boogerako
ye yabaziza omusango bwasirika era yaziza omusango bwabako kyakola era yaba akikoze kyabataliimu era bakimuyingizaamu musajja wattu bwatyo bwali awaka bamulabanga atalina buvunaanyizibwa awaka so nga alina apambana akola buli kyakola okulabika nti wali ekisooka nze mugambye oba kikuli ku bwongo tandika okukinaazaako tandika okukisiimuula tandika okukirwanyisa tandika okulaba nti tolina kubeera bwotyo nga lwaki obeera bwotyo gwe watondebwa kubeera bwotyo nedda mwogereko nange hello wanji munange ono mama oza wedde Christine ennyabo okubenyanzi ennyabo kakati ninaye nange mbeereyo nagituukamuko nga nzadde abalongo wagivaamu otya nde balongo kati bekamubonyaabonya ye ennyabo nange empanaku nga zinnumba nga seebaka naye nenfuna eyanyamba mbeera naye munnange hello owanje mukwano Beki wewe kutuweereza owebala okuwuliriza nze Hajjati Aida Emitiyana yes Hajjat kaakati oyo omwami ekimubonyaabonya ye taata hello munna taata webale kuweereza maama webala okuwuliriza mukwano ono oyogera ne Asmani Geto mutunda bikadde enalukolongo mu kakoona nsanyusa okuwuliza taata eggwanga likuwulira maama alhamdulillah nange kwendi amina naye omwami eyo ng'alabye n'obuzibu weewaawo tetujja mumusaasira kaakati omwami eyo bambi musaba nsaba afune omwetango yesebo n'ebbombo ateekemu waliwo akadagala kalake neerabidde naye bw'aba asobola ajje wano ewange ku mulimu wano kolongo ngenda kumuyamba nsobole okumukwatizaako ekyo tokiddangamu mukwano ebyo Beki yabigoba wano abantu babbiddwa bangi kati saagala yadde Rebecca Jingo yeetabe mu kintu ky'okulumya omuntu omulala tokiddangamu bw'obanga tolina kyakwogera mu programu ya Beki sirika abaagala okutuwa ebinamba byammwe by'amasimu eby'abasawo bammwe temutuwa tubeegayiridde mubasigaze bw'oba okimanya embeera eno wagiyitamu tuwe eddagala lye wakozesa ye nga Robert oba omuntu omulala alyenoonyeze ku lulwe nze emikono gyange saagala gibeeremu kunyaga muntu ulidde saagala atwekwase twabijja mu programu ya Beki baabituwera mu programu ya Beki nedda era mukwano bw'oba ogenda kudda kwogera ebyo tokomawo neeyanziza nnyo neeyanzeege todda amina abasajja munaabe ku ddagala ekyo ekintu mwakirekera ffe bakazi ebyo bintu muyitanga taata omwami oyo taata byeyogedde naaba ku ddagala okitegeera munnange weba si byakikange wammwe empewo ebintu ebyo bannaaye n'empewo tuzibuusa amaaso naye nga oba si ekyo naaba ku ddagala kuno ku beti balagirirako nnyo eddagala ne bagamba naaba ebbombo olweza kayayaana kati ebyo ebintu binaabe onaabe ne ku kikolo bakiyita olugobango olutekemu omwetango olugobango olutekemu omwetango olunaabire mu katansa olabe n'ekirala weenyookezeeko eggumba ly'embizzi ey'omu nsiko okitegeera naba ku ddagala ly'omukisa olabe taata wange ekinaabeera nkwagadde oyogedde mazima abasajja bwe musanga abakyala bammwe balina eddagala lye banaaba mulowooza babaluga nedda oluusi mukazi wattu abalina kyakyayitamu gwe kyoba tosobola kutegeera bambi baabuwe naye nammwe ate nga kibaakaakaatako kubanga gye muyitira mwe mulowooza abakozi bannammwe babaagaliza birungi mwe mulowooza emirimu gye muliko mwe mugyetaagamu ekka gw'olowooza kubanga taata oli mugezi banno abasinga olowooza ekyo kibasanyusa taata wange omulungi bambi ku mulundi guno bagamba nti ne gwozadde akukubira eŋŋoma n'ozina kati tugenda kukukubira eŋŋoma osibemu ekimyu otandike okuzina ffe buli ddagala lye tugenda okukuwa ogenda kulikozesa oba oyagala oba toyagala ate ojja ddinoonya kubanga bino bigenda kuba byampaka tuli baana naye katukuwabule olwaleero wangi mukwano gwange gyebaleko Beki webale kutuweereza ono hamisizaako ekyengera naye ze ndowooza omwami yenyini yanafuya obwongo bwe
kasite obwongo ky'obutekamu kyobutwala buloga nti anze sikyasobola kano wemperekero tajja kufuna era kyekigendeko naye ekkiririzeemu nga y'omuntu ebisinga biteeke bangi embeera abantu bangi bagiyiseemu ffe ffenna tuyiseemu nze nagenda e South Africa nga nagenda n'emitwalo 3 neŋŋamba nteeka okutuuka e South Africa natuuka 29 nakomawo nga ndi wanjawulo nakati ndi wanjawulo naye ekkiririzeemu nga y'omuntu agambe nti nedda kino nje nteeka okubeera bwe nti bino biteeka okukoma nja okulaba ng'agenze mu maaso ebisinga ebirenga bituyamba obuyambi simanya ddagala biki naye gwe yennyini aba yeesooka ekkirizeemu ng'omuntu ajja kutuuka mu maaso tukwagala nnyo Becky webale kutuweereza webale okutuwuliriza era tosobola kulinaaba ne bw'ogamba nti kannaba omwetango ne bw'ogamba kannabe ebbombo ng'onaabafuwa ate bikukolera olina okubeera n'okukkiriza mu mutima gwo nti ne bwe ziba mpeke nga bazikuwadde ng'oli mulwadde kasi tozimira fwa mukwano tebikukolera era omalagamira ne baddeyo ne bakukebera nga gwe mwennyini oganye okukkiriza ekyo ky'oli so taata waffe Robert olina okwekkiririzaamu gwe nga gwe osangule ebiri ku bwongo bwo ogambe kati ndi mujja Bulikyenkola ndi mupya malako ngenda maaso omulabe tomuwasigaapu kukumalako mirembe wangi kakati omwami oyo alina ebizibu bibiri alina ekizibu ky'abaana abalongo bye yazaala n'ekizibu ky'okugaba ebintu bya taata we n'atafunako kakati ajja kukola bw'ati afune akajjula wabaganda lye bayita ebbombo afune bukumbu afune mavi ga mukulu afune olulagala lw'embidde gye bayita eyansuwe alubabule abiteekemu abiyenge yeyambule afune ebbaafu abiteekemu yeyambulule ng'alaamiriza agamba nti taata oba mmwe baana bange nga mumwekise mu byenfuna byange saagala muddemu kunnemesa kufuna nze balongo bange nabazaala mbaagala era nga siina gundi buzibu bwonna bwe mbasuubiramu emba nga mumunsibye njagala musumulule ebyenfuna yange taata bw'obeera nga guwanyiiga nze mutabani wo gundi njagala ombuli ensonga eyakunyiiza ba mu kkubo lyange eryokufuna nfune tutereeza ensonga ezo bw'amala ng'amaze okubinaaba abirekaawo n'adduka n'agenda tabijjaawo n'ebbaafu yaako kaakati bw'amala agende ewaka agende ku ttaka lya kitaawe epoloti oba ekibanja aseneko ettaka alitwala ewaka ewe waabeera amugambe taata bebanga ebyenfuna byesaagabana bye byakunyiiza ntutte ettaka lyange epoloti yange gyengabanye ku kibanja kyo yino Rebecca Jingo tagenda kuddamu kusigana ate n'ekirala ayina okumala abaana abo singa banaabavudde mu kkubo ne batereera bintu bibiri bye byamusiba nze nalonka tongole mbasajja enteesa yange neyanziza nnyo mukwano neyanzeege taata waffe omulungi kankwite na Ssaalongo kuba oli taata wange ebintu ebyo biwulidde mukwano ate oyo ateesezza ye Nnaalongo naye kamusabe abikuddiremu osobola okubitegeera obulungi maama tuddiremukko kaakati ajja kukola bw'ati afune akajjula wabaganda lye bayita ebbombo afune bukumbu afune mavi ga mukulu afune olulagala lw'embidde gye bayita eyansuwe alubabule abiteekemu abiyenge yeyambule afune ebbaafu abiteekemu yeyambulule ng'alaamiriza agamba nti taata oba mmwe baana bange nga mumwekise mu byenfuna byange saagala muddemu kunnemesa kufuna nze balongo bange nabazaala mbaagala era nga siina gundi buzibu bwonna bwe mbasuubiramu emba nga mumunsibye njagala musumulule ebyenfuna yange taata bw'obeera nga guwanyiiga nze mutabani wo gundi njagala ombuli ensonga eyakunyiiza ba mu kkubo lyange eryokufuna nfune tutereeza ensonga ezo bw'amala ng'amaze okubinaaba abirekaawo n'adduka n'agenda tabijjaawo n'ebbaafu yaako kaakati bw'amala agende ewaka agende ku ttaka lya kitaawe epoloti oba ekibanja aseneko ettaka alitwala ewaka ewe waabeera amugambe taata bebanga ebyenfuna byesaagabana bye byakunyiiza ntutte ettaka lyange epoloti yange gyengabanye ku kibanja kyo yino Rebecca Jingo tagenda kuddamu kusigana ate n'ekirala ayina okumala abaana abo singa banaabavudde mu kkubo ne batereera bintu bibiri bye byamusiba nze nalonka tongole mbasajja neyanziza nnyo mama wange omulungi weebale nnyo weebalire ddala era nga nsuubira nti taata waffe omulungi ebintu bino obitegedde ate era ogenda kubikola ono ye Ruth Enansana agambye nti weebale okuweereza Madam Becky afune omunnyo aguteeke mu kabawulo aguteeke wakati mu nnyumba ye okumala ennaku 3
naye olunaku olwokusatu alaamirizeeko byonna ebimusumbuwa agambe nti byonna mbyeyambudde atwale omunnyo aguyiwe mu mugga. Tatetu ekyo kiwulidde omunnyo guteke mu kabawulo guteke wakati mu nnyumba yo okumala ennaku 3 naye olunaku olwokusatu laamiriza ku munnyo ogwo byonna ebikusumbuwa n'oluvannyuma ogutwala omunnyo ogwo oguyiwe mu mugga. Neyanziza nnyo neyanzeege naawe ayita mu mbeera y'emu nga taata waffe nkusaba ebintu bino obyetaaga bino tebiri kuffeffeka abakazi nammwe abasajja mu byetaaga bambe ate olina okuba n'okukkiriza. Sagala omuntu alowooze nti tumugoba ku ddiini ye oba ku kyakola kinadda omuddo guno oba bye tukozesa emiti twagisangawo tetulina gye tugigula. Kyova olaba njagala oli n'akigenda n'akyefunira ye mwennyini. Muno temulimu kusala muntu, si kusala ndiga, si kusala nkoko, si kusala nte, temuli kuyiwa musaayi. Naye omuddo gwe kennyini n'engalo zo n'oyenga n'omunnyu gwa mu nnyumba ogugula ku dduuka n'oteekako mu mazzi n'oteeka mu kabawulo. Ebyennyanja bye tulya biva mu nnyanja. Ekyennyanja gwe kyolya n'ojjamu akalulwe, akabumba n'akatima. Amanda gaba gago g'ofumbyeko emmere yo togajja ejjuba togajja ewa n'oteeka ku lujjo luba lulwo mu nnyumba yo n'oteeka mu nnyumba evvumba eryo liba liryo. Obusa bw'ente nte tosaze musaayi gwa nte obusa bw'ente bw'osanze awantu wonna. Siga abantu bagenda kugamba ente mulaalo, ente ey'amayembe agembese, ente ey'omukiro ogwegose, ente ey'amabala gano. Nedda, obusa bw'ente bwonna bw'oba oguddeko bwonna. Ate oba baŋŋambye n'obusa bw'embuzi obukiringi obwo n'ofuna omanda go n'ossaako n'omamirirako omunnyo evvumbe ne lifumuuka mu nnyumba n'ogoba buli ekiri mu nnyumba. Mikwano tuyita mu bingi. Mu kkubo mwe tuyita si buli muntu nti atwagala. Mu kkubo mwe tuyita tusisinkanamu abeeyambuludde. Jjukira kati gwe weeyambulula n'olekaawo nze ne nzija ne ntomera ŋŋenda nabyo. N'omulala n'ajja n'atomera kapa n'omulala ne yeeyambula ne tutomera. Naye bw'okikolako by'ebintu ebya bulijjo. Awakanya ekyakalulwe ng'oli mu Katuliki. Nsomera ekitabo kya something bwekityo ojja kulaba malayika kye yakola yakozesa ki. Ne bwe tugenda mu bannaffe abayisiraamu waliwo lwakuba saagala kukuwotinga kye simanyi nnyo bulungi naye nzijukira lwo sheeke emu yali akisomesaako kyennyanja ekyo akabaani gwokeegulira. Naye ng'olina okukkiriza mu mutima gwo nti bwe nkola kino na kino na kino kituufu kinkolera. Kwe kukkiriza. Bw'otakola na kukkiriza nkulayirira wano tumala ga mu bulago era tulinga abeemenya. Naye okwogera kwaffe okukola kuba kukwo gwe nga ggwe. Olugobango lwenkugambye ssebo funa wooteeka kataasaako nga togenda kuddamu kuyitawo. Okitegeera oba ng'okimanyi togenda kuddamu kuyitawo. Oluteeke mu kataasa akapya ng'otabiseemu omwetango. Oyenge bulungi amazzi ago agasooka ogire bati oyoola amazzi ogakanyuge mu bbanga ng'ogayisa mu mugongo ku mutwe bati gakoona akagasooka ogambe luno lugobango ngoba buli kisiraani ekyalo ekyo bazadde bange baganda bange baani bonna emikwano eŋŋanda ngigoba. Okitegeera neegobako olutwe neegobako ebiki. Bw'omala amazzi agasooka gayoola omulundi gumu ogayise ku mutwe bati gago emabega totunula mabega. Awo male weeyire eddagala lyonna tolekaamu. W'omala obuuke akataasa ako okwate engoye zo odduke emisinde oyingire mu nnyumba. Totunula mabega odduke emisinde oyingire mu nnyumba. Awantu abo kakasa w'onaabidde toliddamu kuyitawo. Nsigadde nze owedda ikakerenge. Mwana wa maama nga neeyanziza nnyo neeyanzeege. Bulijjo oli luddawa bulijjo tuteesa osirise ebintu obimanyi. Maama nsanyusa okukuwuliza kuba kati oyo muteesa waffe mupya tusanyuse okukuwuliza. Tukwaniriza nnyo ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Mulamu wange
Madamu Becky omwami oyo njagala afune olugero, afune akambula, afune kukumba, afune omwetango, ebbombo n'olweza n'akabombo kubanga saalongo. Bw'aba amaliriza njagala afune amata, ateekemu omunyu, ateekemu ne mukoka. Eddagala eryo byonna aliyengewamu, agenda kuyimirira ku kyayi kya gonja. Gonja agenda gonjoola ensonga ze zonna. Bw'aba amaliriza ng'anaaba, agamba ono kukumba njagala nkukumbuleko ebisiraani byonna. Gano mata njagala gantabaganye na buli muntu. Guno munnyo njagala buli muntu yenna gwe mba ngenda okwogera naye oba bosi wange ampulirize nga omuntu wawuliriza omunnyo munva gunoze oba tegunoze. Ono mukoka njagala nkokoleko ebizibu byonna byennina. Banange naaba eddagala eryo togenda sigala kyekimu. Ate bw'obanga ogenda meetinga bosi wo naaba ku munnyo. Omugambe guno omunnyo bosi njagala ompulirize ng'omuntu wawuliriza omunnyo munva. Bw'olulala oba ogenda mu meetinga naaba ku mata njagala gantabaganye ne bosi wange. Naaba ku mukoka njagala nkokoleko buli kintu kyonna ogenda omeetinga bosi wo. Naye ng'omuntu yakuloga kuva mu buto n'akusiraanya yayoola ettaka lyo n'afuna n'enjala zo n'abigatta wamu. Ti buli w'onookuba ekigere wonna ebintu ng'olina byogoba eby'amagezi oba olina g'owerekedde ebintu ebyo bisaanewo. Buli ky'onookola n'engalo zo ebyo byogamba nti ente ezo zifa yasaanyaawo buli ngalo zo zonna kye zigenda okukola. Kyovula buli kyokwatako n'engalo zo kisaanawo kisiraana. Singa yayagala siraanya misomo tewali tuuse naawo. Kyovula bane ku busika wagabira bali gwe n'otafuna. Yasaanyaawo buli mikisa gyo gyonna. Naye wonooba okoze eddagala eryo ogenda kuterera. Ate n'ekirala ekyalibadde kikuzzaamu n'ogamba nti oba ogenda keeranga ku makyofu kamire wafuna abalongo we balina okusagulira buli mikisa. Komyawo ekibbo ky'abalongo teekamu obulira naye oba togenze mu byakika gwe kiddaabirize nga ggwe. Buli ky'onooba oyagala kyonna abalongo abo be bakyasinza okuviirako ddala emikisa fukamira mu kibbo ky'abaana bo obasabe buli kimu. Emikisa gigenda kusagguka. Nannyonjo Luce Dubai ge mannya mwe bali kutuweereza. Gwe bali kuwuliriza bwanji. N'ekirala njagala ofune butto wa zeeti zaituuni nga buli wiiki omwesigamu omulundi gumu. Oli ne wana kusindikira kiteri kigenda kuddamu kulumba. Njagala ofune entende wuyo oli musajja mulunzi. Funa entende bbiri zisuule mu kiraalo kyo. Oli ne wana abasindisa ki mu kiraalo kyo mbw amalewo ekisibo kyo. Tekigenda kutuukayo nga waliwo entende era bijja koma bibuddire. Oli musajja waletiyo terina kubeerera waawo. Funa obuuka bwe bayita entalumbwa buteke mu waletiyo mubeeremu omwo. Tekigenda kulumba waletiyo. Tekigenda kusaanyaawo ssente zo. Funa ebikola by'obutunda teekako mu waletiyo. Waleti tebeerera waawo fanga temuli yadde akantu. Funa akatiko oluyito osenyesa mmannyo. Beera ng'osenya ogambe luno oluyito mpita mirembe gyendi mpita mikisa gyendi. Nze Nannyonjo Luce Dubai mwe bali kutuweereza Becky. Kyemba mbagala buli lwe mbakoowola ne mujja gyendi munkolera kyenjagala. Hello. Ono Mutebi Francis Namama Ukota. Ekinuma nti ate abakadde mwe mukola ebyo kuba okimanyi Vira Radio nsigaza amatu neyanziza. Hello. Hello. Uwanji Mnange. Yebale. Hello. Hello. Uwanji. Jingo webale kuweereza. Mwebale okuwuliriza Mnange. Nze Semata Paul Ebbala Busujju. Esebo. Jingo nze sigenda kuteesa ninja akubuuza muzeeyi wange oyo. Mubuuze. Akuze kutuuka ewaabwe tewabeerangayo ku kasubi. Simanyi. Era kubiri waggwanga ki? Era ekyokusatu kye musaba ayalula abalongo ne bw'anaakola atya nga tayaludde balongo amala biseera. Ayalule abalongo. Ayalule abaana. Neyanziza nnyo Munnange. Owuliza Rebecca Jingo Wanji. Sweetie. Hello. Afune sezira. Afune akayobya akatono. Afune gonja. Ngalire mukazi we naalo ng'ayokye gonja oyo. Mpulira. Ejjobyo ne sezira bagenda bifumba. Akayobya akatono siri nejjo lyeddene. Ekigenda okuba ekijjulo ng'ewaka ekyabalongo ewaka. Mpulira. Abalongo baba bafuna naye tamanyi mugaso gwabo. Gw'abaana abo. Okyegonja gwe bagenda okuliirako ku nveezo bazifumbye. Bamala okubirya afune akambula, afune olujjula, afune olugobango, afune olweza n'ebbombo, afune kayayaana, afune olugundi, afune kamuleke nako akateekemu, anaabire ku lulaga lw'endidde eŋŋanda nga bw'alaamiriza naye bw'abaana abateekemu emmwanyi nnya
baana bange ovamwe mu nkola kino oba byewaka yayambudde abaana bange sibeyambudde abula njagala mwerula amakubo gange omwerula mpulira ajja kufuna kyayagala bwamala afuneyo akabbo akanaaza olweza n'ebbombo ennyabo nga mulimu n'omulamula ennyabo akabba kwamala okukanaaza ennyabo afune olweza n'ebbombo abizinge bulungi ng'akakata abiteekemu ennyabo afune emmwanyi ateeke emmwanyi nga temuliimu nsobi mukono gwa ddyo akwate ennya ne mu mukono akwate ennya afukamire ateekemu nti baana bange ekigali kiikino ateekemu eby'ekikumi tassaamu byangege sente z'aba abawadde ateekemu ageemwerula amakubo gange agenda kufuna njogera akakasa nti agenda kufuna eyo yonna agenda biwona mpulira esaalongwa mugamba abeere bulungi neyansiza nnyo mukwano ye munyarwanda w'omubulo byebyo byatuwadde era nga nsuubira kitaffe Robert mukulu ebintu bino obiwandiise era ogenda kubikozesa owuliza BTFM ekinta buli ky'omuziki taata wange agambye nti nabwagenda mu kyaki takkiriza nti yali mu kyaki lwaki why genda mu kyaki saba katonda kkiriza nti katonda gyali okitegera nti kati esaala n'erinnya tokkiriza nti liryo kuba omanyi nti olina ebisiraani teri muntu alina kisiraani ku nsi okola mu ofiisi olina emmotoka eri anoonya emmotoka nga tagiraba olwoba n'ekisiraani eri anoonya amaka g'olina nga tagalaba olwoba n'ekisiraani eri anoonya omukyala gw'olina olwoba n'ekisiraani ekisiraani kyeki kikyemuyita ekisiraani taata wange wekkiririzeemu kkiriza nti kati esaawa naze wenzikiriza nti sawa ya leero nti nze Frank nzikiriza nti nze Frank kkiriza erinnya lyo eza ekitiibwa kyo genda mu kyaki osabe kuba n'obwengera mu kyaki obeera ogambirawo nti nze osegeera obakyogere batya nkitegedde mwana wa maama neyanziza nnyo neyanzige wekkiririzeemu ekyo ky'oli bw'ona okikkiriza nti kino kyendi taata waffe omulungi tomanyi na mikisa gye gigenda kuva tomanyi na makubo gye gagenda kuzibukukira sooka wekkiririzeemu gwe nga gwe afune akayobi akatono afune gonja ng'alina mukazi we naalo ng'ayokye gonja oyo mpulira ejjo byonna sezira bagenda bifumba akayobi akatono siri nejjo lyeddene tekigenda okuba ekijjulo ng'ewaka ekyabalongo ewaka mpulira wabalongo babafuna naye tamanyi mugaso gwabo gw'abaana abo okyegonja gwe bagenda okuliirako ku nva ezo bazifumbye bamala okubirya afune akambula afune olujjula afune olugobango afune olweza n'ebbombo afune kayayaana afune olugundi tekamulete nako akateekemu anaabire ku lulagala lw'endidde eŋŋanda nga bw'alaamiriza naye bw'abaana abateekemu emmwanyi nnya baana bange ovamwe mu nkola kino oba byewaka giyeyambudde abaana bange sibeyambudde abula njagala mwerula amakubo gange omwerula mpulira ajja kufuna kyayagala bwamala afuneyo akabbo akanaaza olweza n'ebbombo ennyabo nga mulimu n'omulamula ennyabo akabba kwamala okukanaaza ennyabo afune olweza n'ebbombo abizinge bulungi ng'akakata abiteekemu ennyabo afune emmwanyi ateeke emmwanyi nga temuliimu nsobi mukono gwa ddyo akwate ennya ne mu mukono akwate ennya afukamire ateekemu nti baana bange ekigali kiikino ateekemu eby'ekikumi tassaamu byangege sente z'aba abawadde ateekemu ageemwerula amakubo gange agenda kufuna njogera akakasa nti agenda kufuna eyo yonna agenda biwona mpulira Madamu Becky omwami oyo njagala afune olugero afune akambula afune kukumba afune omwetango ebbombo n'olweza n'akabombo kubanga saalongo bw'aba amaliriza njagala afune amata ateekemu omunyu ateekemu ne mukoka eddagala eryo byonna aliyengewamu agenda kuyimirira ku kyayi kya gonja agenda gunjula ensonga ze zonna bw'aba amaliriza ng'anaaba agamba n'okukumba njagala nkukumbuleko ebisiraani byonna gano mata njagala gantabaganye na buli muntu guno munnyo njagala buli muntu yenna gwe mba ngenda okwogera naye oba boosi wange ampulirize nga omuntu wawuliriza omunnyo munva gunoze oba tegunoze ono omukoka njagala nkokoleko ebizibu byonna byennina bannange naaba eddagala eryo togenda sigala kyekimu ate bw'obanga ogenda miitinga boosi wo naaba ku munnyo omugambe guno omunnyo boosi njagala ompulirize ng'omuntu wawuliriza omunnyo munva bw'olulala oba ogenda mu miitinga naaba ku mata njagala gantabaganye ne boosi wange
naaba ku mukoka njagala nkokoleko buli kintu kyonna ogenda omiitinga ebosi wo naye wonooba okoze eddagala eryo ogenda kuterera ate nekirala kyalibadde kikuzzaamu n'ogamba nti oba ogenda keeranga ku makyofu kamire wafuna abalongo we balina okusagulira buli mikisa komyawo ekibbo ky'abalongo teekamu obulira naye oba tugenze mu byakika bwe kiddaabirize nga ggwe buli kyonooba oyagala kyonna abalongo abo we bakyasinza okuviirako ddala emikisa fukamira mu kibbo ky'abaana bo obasabe buli kimu emikisa gigenda kusagguka n'ekirala njagala ofune butto wa zeeti zaituuni nga buli wiiki omwesigamu omulundi gumu oli ne wana kusindikira kiteri kigenda kuddamu kulumba njagala ofune entende wuyo oli musajja mulunzi funa entende 2 zisuule mu kiraalo kyo oli ne wana abasindisa ki mu kiraalo kyo mbw amalewo ekisibo kyo tekigenda kutuukayo nga waliwo entende era bijja koma bibuddire oli musajja waletiyo terina kubeerera waawo funa obuwuka bwe bayita entalumbwa buteeke mu waletiyo bubeeremu omwo tekigenda kulumba waletiyo tekigenda kusaanyaawo ssente zo funa ebikola by'obutunda teekako mu waletiyo waleti tebeerera waawo ofanga temuli yadde akantu funa akati k'oluyito osenyesa mmannyo beera ng'osenya ogambe luno oluyito mpita mirembe gyendi mpita mikisa gyendi nze Nannyonjo Ruth Dubai mwe bali kutuweereza ekisa kya Mukama kitukuuma lubeerera emirembe n'emirembe amina Okyaliranga Rebecca Jingo ebiteeso bye bimu mbikuddizaamu kokoti kati ng'abantu ng'abo osigale ng'okyabijjukira ng'osobola okuddamu n'obirowoozaako gwe ng'omuntu neyansiza nnyo mukwano neyanzeege wangi maama Beki mukwano we bale kuweereza nnyabo nkale nzikiriza amannya ngerekereze galeke kati nsaba okwongerereza ku ddagala eryo omwami lye bamuwadde iye nnyabo kati nfaanaganyeko n'omwami oyo kubyange nange byali binnuma kuba nange nali ndiko ebyewaffe naye nga ndikode ekintu ekirala naye kyenzijukira kyebasooka okumpokola bampa akabaani akayero akakyenvu ne baŋŋamba nkume sigiri nkateeke mu ntamu kabeere nga kanyonka nebikiremu bwe nti ne blanketi ŋŋambe nti neegobako ebisiraani ebirogo entwe amarogo g'abaani bonna alamirize mu bonna basuubira byonna mbyeggyeko siragira naye nsaba busabe mu ddagala lyonna asooka akola akantu ako katono kokka akikole ng'ayisa obudde naye annyamba asooka akola akantu ako bw'amala akole eddagala lino ery'emikisa eddala libamuwadde then alyoka azzeeko n'eryaki n'erino eddala lyempulidde ery'ekikabi n'ebyempewo bwebityo kuba byo ekituufu sibitegeera naye nze mu byonna nange bwentyo bwe nnali byali byetabula bwebityo naye ekyo kye basooka okumpa naye nga nze bampanga eddagala bannyambululanga bampa buli kimu nga nninga musawo muganda ewange naye bankozesa akantu ako kamu bwe kati nakakola olunaku lumu tekaliko muzizo nti okolera mu masaŋŋanzira kuba nze nali naabira mu nnyumba waka mu muzigo mpangisa bwe nabala n'enjuwayo amazzi awo ne bampa eddala eryali ery'omukisa jjo saalimanya kuba lyali ttabule naye annyamba asooka akola akantu ako anaabe akabaani akayero si kukanaaba wabula yeeyoteze bw'ati atuukuke entuuyo yenna awo bamuwa eddagala ery'omukisa alinaabe kuba lye ery'omukisa sirimanyi naye eryo lye bampa lye lyanzijjako ekintu ekyo era lwe namanya ne butuufu buki bwe nali nina okukolamu ebyekika era kati ndi bulungi naye luli beki nga ndebwenkuba ku ssimu yesobola okufa nga ne bwentula obutuuzi ku tv eyinza okufa notaddamu mpulidde neyanziza nnyo mukwano neyanzege taata afe omulungi taata Robert owulidde akabaani ako akayero tebakaseera nno bakatundu b'2,000 ng'oteeka bulungi nnyo kasigiri ate kiba kirungi nnyo singa n'omukyalo omugamba ne mukikola babiri ne kavaamu ogwo omukka katera okuvaamu oluliro liro olwo olwa yero olwa bbulu luliro lwa bbulu okumanya nkamanyi nnyo luliro lwa bbulu olwo n'oyogererako ebigambo byo kinyuma nnyo bw'oba okoseza n'olulimi lwo olukwanguyira gwenga gw'omuntu eno ye Beat FM ekintabuli ky'omuziki olina Rebecca Jingo wangi maama wangi laavu ntonyiwa okudda ate wali buzibu njagala nfunire embuukizi anfunire n'omusambajja iye maama anfunire amazzi ga mukoka ennyabo bw'abaana aba ennyabo agamba bye nabuuka nabyo byonna bye bankola yeseekolera eno mbuukizi bibuuke n'embuukizi eno mpulira ebyabuuka nange mpulira bibuuka n'embuukizi eno mpulira bigenda kumuvaako guno musambajja byonna ndyesambazi
agenda bye yampola byonna ng'anaabye eddagala ebyo. Mpulira. Bw'abanga nnyina gy'ali yabimukola alina edivansi ye. Aga Katonda. Gwe muganja ajja kumbuulira ng'ateredde. Embuuki zinaki? Embuuki n'omusambajja. N'omusambajja. N'amazzi ga mukoka. Neeyanziza. Yagambe sambajja byonna ebindiko. Weno mbuukizi byonna ebindiko byambuukira. Bibuuke n'embuukizi eyo. Mpulira. Agenda kutereera. Amiina. Essanyu agenda ddifuna. Amiina. Nkubuulidde bebi wange. Akomata kumira mpeera. Omunyarwanda bw'omubulo tweyanziza webala okukomawo mukwano gwange nobeera ng'olungamya ate era n'otereeza n'otuwaayo n'ebirala. Maama wange. Ate Madamu Becky nkomyewo omwami oyo akimanye nti Ssaalongo tasika yeyambulule obwa Ssaalongo ekifundikwa kye bamusumikira akiwa omwana we oba owa muganda we oba muganda we omutima mulungi yeyambulule obusika bwa kitaawe Ssaalongo tasika ebyo byonna bimusiba. Ssaalongo tasikira muntu naye nti oba Ssaalongo yabufuna tannazaala balongo. Kati awo ekifundikwa kizzeeyo buzza kasita awulira banaabikwasaganya wangi. Hello Becky weewale kuweereza. Oba gwe wanditulese bambi. Hello wangi mukwano tetukuwulira munnange. Hello Jebaleko maama. Kale taata nawe gyebale munnange. Ssaalongo kasiye. Nsanyusa okuwuliza Ssaalongo. Kaakati nno munna ebyo namubyogedde. Byonna. Naye eddagala lye bayita Mukulu. Ssaalongo ate n'ovaako munnange. Singa mbadde nkyalinayo eddakiika ennyingiko osanga wandize muno nkubirako eddagala lye bayita Makubo likomye wakati. Naye kale kasita tumuwaddeko lyasobola otandikirako. Naye ng'ekisinga obukulu taata waffe kwesiga Katonda. N'omugamba nti Katonda wange guno omuddo gwe waguteeka ku nsi. Bino byonna bibyo sirina buyinza ku byo naye watulagira tukozese olulimi okwatula nakati njatula oyatula ebigambo ebirungi gy'oli okutule kutule buli njegereza sitaani ezikwetoolodde yatula n'akamwako. Lwaki oyagala omuntu omulala akwatulire ng'oli n'akamwa ng'olina eddoboozi osobola okwogera? Siya kati lowoozamu Kasirwa tasobola kwatula kigambo naye nga naye asobola okukola sayinizi Mukama n'ategeera nti Kasirwa agambye kino naye gwayogera yatula n'akamwako ate okkiririzemu ekyo ky'oli. You are not alone, Robert. You're not alone. Stop shedding tears. Stop it. N'omulala yenna toddamu kukaaba toddamu kuyiwa amaziga nga lwaki ogayiwa. Amaziga go ga muwendo nnyo. I know lusi bikuyitirirako nkimanyi nange kamwa kwogera nkaaba naye bwe nkaabako kati nga jingo gana amaziga gange nga ga muwendo nkaaba ki nga nsirikawo nga ngamba nedda ngenda maaso sidda mabega. Taata waffe webale kukkiriza abaana b'ozaala ne tukukubira eŋŋoma. Webale tuwa omukisa guno era tumanyi mu bye twogedde taata ogenda kujjamu omulaka. Amiina. Nsaba ekisa kya Mukama kikulondoole.